Mbadde ndudde okulaba mukoddomi wange Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'atudde ne kojjange. Mukoddomi wange Kyagulanyi Ssentamu mwannyina y'oli gwe yampa, ate Mathias Mpuuga kojjange batudde wamu bedda banyumya. Era emboozi eyo yeeyongera obutasirika. Obuganda buyise mu bisoomoozo bingi, naye tewali kyenkana ekyokuyiwa omusaayi n'obusambattuko bwa 1966 obwavaako n'okuwera Obwakabaka. Buganda bukyebaawo ng'Obwakabaka yakayita mu biwenda bisatu ebyakayuuguumo nga Namulondo teriiko kabaka agituddeko. Akayuuguumo akaasooka kaaliwo nga Chwannabakka abuze, era kiteeberezebwa nti waayita emyaka nga 20 Obuganda bulyoka butuuza muzzukulu we Kimera eyava e Bunyolo ng'azaalibwa Omulangira Kalemeera, omwana wa Ssekabaka Chwa ow'olubereberye. Akayuuguumo akookubiri kaaliwo mu myanga. Abeeru okuva mu Bulaaya naye okusingira ddala Abangereza bwe baalemesa Mwanga owookubiri okutereera ku Namulondo, n'etuuka n'okutulibwako baganda be babiri, Ssekabaka Kiweewa ne Ssekabaka Kalema, nga nnyiniyo Mwanga waali. Gye byaggweera ng'Abangereza batuuzizza omwana wa Mwanga, Daudi Chwa, ku Namulondo mu 1897 nga kitaawe mulamu. Akayuuguumo akookusatu keeko ke nakoonyeekedda aka 1966 akaavaako n'okuwera Obwakabaka mu mateeka si mu mitima gyaffe. Obwakabaka butulimu musaayi, bweppo otunyuunyeemu omusaayi, naye amateeka gagamba tebuliiwo. Bakabaka ba Buganda basatu batenderezebwa mu byafaayo byaffe olw'okuzza eŋŋoma n'okutebenkeza Namulondo. Asooka ye Kimera. Owokubiri ye Daudi Chwa. N'owookusatu ye Ronald Mwenda Mutebi owokubiri. Gwe tuzze okwebalizibwako Katonda olw'ekirabo ky'obulamu eky'emyaka 7. Naye Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri mu byafaayo mwali olw'obutatya Abangereza ku myaka 29 n'abagamba temujja kulya nsi yange 1953. Abaazaalibwa mu myaka gye6 weebali weetuli, egy'e7 n'egy'e8 Obwakabaka twabuuliranga mu byafaayo, naye omulembe omutebi gubutulaze era tubwenyumiririzaamu nnyo. Obwakabaka gwe mubumbirano ogw'obuwangwa, ennono, obulombolombo, empisa n'ebyo bye tukkiririzaamu ng'Abaganda oba kale ng'abantu ba Buganda. Kabaka ke kabonero era ekitikkiro ky'ebyo bye tukkiririzaamu. Awo nno emyaka 7 tetubala mibale, wabula tugirabamu okukakata kw'empagi eziwaniridde Obuganda. Bwe twali tuteekateeka okujaguza amazaalibwa ga Kalema Kansinjo ag'emyaka 7,
twateesa tugatambulize ku miramu emikulu ena. Ogusooka gwe guno gwe tuliko ogw'olwaleero ogw'okwebaza Katonda afuga eggulu n'ensi, okubikka akasubi ku mutanda waffe okuva ku buzaale bwe, okusoma kwe, okuvubuka kwe, mu buwaŋŋanguse, mu lutabaalo lw'okuzaawo obwakabaka, mu kuwayira kwe. Okuwayira mukutegedde? N'Abagereka temumulaba. N'okulaakulanya Obuganda ate n'okutuwa essanyu n'essuubi. Katonda Kabaka waffe amukoledde ebinene, tumwebaza nnyo. Omulamu ogwokubiri gubadde ku byabulamu. Okuva mu 2014 tukuza amazaalibwa ga nnyinimu nga galiko ensonga y'ebyobulamu bye tulondoola. Era bwe tudduka mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka tusoosowaza byabulamu, obulamu obwakabaka naye n'obulamu bwaffe ffenna okuba abantu abalamu. Okwo twagasseeko n'amalwaliro agabbuddwa mu Kabaka Muteesa II olw'okujjukira okulafuubana kwe ku byobulamu mu Buganda ne mu Uganda yonna. N'alinnya Sarah Kagere, tuli naye wano, Kabaka gwe yatuwa okutuusa obubaka bwe mu kutongoza eddwaliro eriri mu Ggombolola mu Myuka Busimbi, Emityana mu Ssingo. Tetumanyi bulungi bannabyafaayo bye baliwandika ku bulamu bwa Kabaka Mutebi II mu bujjuvu bwabyo, naye ndowooza ebyobulamu biribeera ku mwanjo. Omulamu ogwokusatu gwabadde ku byanjigiriza. Kabaka yasinziira buweekula emyaka mingi egiyise, n'ategeeza abantu be nti ekyobugagga ekisinga omuzadde kyayinza okutuusa ku mwana we kwe kumuwa ebyenjigiriza. Ng'oggyeko okugunjula omwana mu mpisa ennungi ez'obuntu bulamu, ekyetaaga ekiddako kwe kumuwa ebyenjigiriza n'okumubangula. Mu mulembe guno Omutebi, ebyenjigiriza bigeraaganyizibwa ku mmere omuzadde gy'awa abaana be. Kabaka aweeredde abaana, atuzimbidde amasomero okuviira ddala ku masomero ag'amabujje, aga primary, aga siniya, ag'ebyemikono, alina ne ssettendekero wa Muteesa olubereberye. Kangaawo ono nga ye mwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Bulemeezi, yazimba ekizimbe eggaggadde n'asaba kibbulwemu Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II. Era nagenda embuga n'entegeeza Sseggwanga nti olw'omulamwa gw'ebyenjigiriza Kabaka gwabaddeko ebbanga lyonna, kisaana ekizimbe ekyo kimubbulwemu amannya ge, era Kabaka naye n'asiima bw'atyo. Ku olwo Kabaka yatuwa Nnaalinnya Victoria Nkinzi okututuusaako obubaka bwe. Omulamu ogwokuna gubadde ku bya bulimi. Kabaka Mutebi bwe yali akamala emyaka 16 ku Namulondo, yatongoza omwaka ogw'okukola mu budde obwo Oweekitiibwa John Baptist Walusimbi yali Katikkiro mu ssaza ly'e Busujju, era ye kennyini Kabaka n'alabibwa ng'awesa omugongo ng'abyala lumonde. Oba mukawulidde ako? Kabaka yennyini yakwata mu ttaka n'abyala lumonde. Ako kaali kabonero akakubiriza abantu ba Buganda okukomya okunyooma omulimo gw'okulima, era ng'ali e Busujju yakubiriza abantu be okuba n'emmere emala. Mu 2016 Ssemunywa yambuuza enteekateeka nze ne bannange be babanjulidde bwe tuli mu gavumenti ye gye tulina okulwanyisa obwavu
okusinziira ku bwavu bwe namutegeezanga nga bwe nabanga mbulabye mu Buganda nga tuli mu nkola ey'ettoffaali kuba yonna twatuukayo. Ekiteeso kyayisibwa mu kabineti ya Kabaka mu kwanukula ekibuuzo kya nnyinimu ku bwavu era kyali kyakkomyawo mu mwanyi era nagenda mu lubiri ne nkimwanjulira era n'akisiima. Bwetyo twatandika kaweefube wa mwanyi terimba afuuse ensonga oba ebitongole babijjawo oba tebabijjaawo emmwanyi efuuse ensonga. Kabaka kye yatugamba mu 29 ekyokukomya okunyooma obulimi tukirabyeko ng'abantu bazzizaawo ensuku, emmwanyi, ebirime ebirala nga n'abalunda beeyongedde. Mu kukwasa ab'amasaza kalakita kaabadde kabonero Kabaka kaayagala abantu be bafune nti tusobola okwekulaakulanyiza mu bulimi ate n'okweyambisa tekinologiya okwongera obungi n'omutindo gw'ebirimibwa. Emmwanyi n'obulimi bikyusiza obulamu bw'abantu era ababyettanire nga omulabirizi Katumba Tamale eyakawummula babiwaako obujulizi. Emiramu egy'ena gye twasoosowaza naye nga twandisobodde okuleeta n'emirala mingi ne tugijjayo mu kujakuza emyaka 7 naye ndowooza ebintu ebirala Kabaka byatuusizaako waweereza gino emyaka kakasa mwenna mubiraba era twebaza Katonda amusobozesezza okukola ebyo bye yakakola. Emyaka 7 gya kitiibwa. Omuntu waweereza emyaka egyo alabibwa nga atuukiridde mu bumanyirivu n'okutegeera embeera eziba zimwetoolodde. Ku myaka egyo kizibu omuntu okuba nga ajja kusanga ebintu ebimukanga byaba talabangako oba byatawulirangako. Naye ne bwe bijja nga bipya omuntu ku myaka egyo olw'obumanyirivu bw'aba nabwo aba asobola okubivuunuka ate era mu ngeri ey'ekitiibwa. Mu myaka 7 Kabaka abamuweereza babadde bangi mu bitongole ebyenjawulo. Mu abo abaddemu n'abamuweereza obulungi n'obwesigwa. Naye oba oli awo n'ababaddeko akabuuza nabo babaddeyo. Abakulembeze ab'emitendera mingi nabo abalabi, ab'eddiini abalabi, ab'ebyobufuzi abalabi, ab'ensikirano abalabi, ab'obuwangwa abalabi, abakulu b'amakampuni abalabi, n'abalala mu biti ebyenjawulo bonna abalabi. Naffe baakatikkiro ku mulembe gwe yakabana 5 balamba. Owekitiibwa Joash Mayanja Nkanji, Owekitiibwa Joseph Mulwanya Mulise Mwogerere, Owekitiibwa Daniel Muliika, Owekitiibwa Emmanuel Sendawula yakuuma entebe ya Katikkiro omwaka mulamba n'okusoba. Owekitiibwa John Baptist Walusimbi ate nange kati akuuma Ddamula. Mufumbya Ganda waweereza emyaka 7 awo naffe baakatikkiro atulabye. Awo nno Kabaka ng'omukulembeze atuukiridde ate nga mumanyirivu ate nga byakola birabibwa buli wozza amaaso. Kyetuva tugamba nti emyaka gino 7 gya kitiibwa nnyo nnyini ddala. Mu Bayibuli Yeremiya ne Daniel abalanzi obusukkulumu n'ekitiibwa ky'emyaka 7 bakijjayo bulungi. Semanda antumye okubeebaza mwenna abantu ba Buganda ne abantu ba Uganda. Antumye okubeebaza olw'okumusabiranga ebbanga lyonna naye okusinga ebiseera eby'okusoomooza byazaayitamu essaala zammwe zimuyambye okubitebuka ng'erinnya lye bwe liri Mutebi.
Mukajumbe antumye okwebaza abasawo abaakuno n'ebweru abakoze awatali kussa mukono okulaba nti obulamu bwe budda mu nteeko. Enjawulo weeri era liisodde ne tumwebaza, naye obujjanjabi obwetaagisa bukyagenda mu maaso. On my own behalf and on behalf of my family and on behalf of the Kabaka's government and of the people of Buganda, I extend our felicitations to our King, His Majesty Ronald Muwenda Mutebi